Umaru agamba nti omusomi w'edduwa w'ennansana era bw'aba alangiriraga nti seeka omusomi w'edduwa era asinga baseeka bonna mu kusoma edduwa. Naye bajjamaani bw'atandika okusoma edduwa ne bw'aba agisoma mu Luganda olaba nga tebijja. Allah ogiteekeko rahma etunda ennyo okutandika n'omuntu wayo wengi era nabo balabe eccenji nti ddala Sheikh Umar yayimiriddeko mu kifo kino. Allah wange omulungi nsaba n'ebyobufuzi bibeere nga bye tugendamu omwaka guno bireme kukosa bbaala yaffe eno eyitimuka buyitimukuko omwaka oguddako omwezi ogwokusatu ddala ng'egezi onoomutukuzeewo. Ayi Allah nsaba ekirala nti maneja waffe eno agutuyimire naye mu kifo kino mututeereko rahma tumanezinge bulungi omwongere omutima omulungi era tukkirize byonna. Ina bigambo byayogera ddala nga bikulaga nti awanjagira Katonda. Mu Luwarabu ebyo byasomera ddala tebiriyo ddala naye nga seeka yerimbise mu kyobwa seeka. Naye ng'ekyo kivudde ku ki? Nti naffe ffennyini tulina enneeyisa gye tweyisizaamu ereetedde okuwa omukisa abantu abafaanana bwe batyo. Era bannannyini bategeeza ku Umaru tali mu baseeka baffe abamanyiddwa. Era omuntu neewuunya n'okwewuunya omuntu engeri gye weetengerera n'oga nti ogende Umaru akusabira edduwa. Ye yennyini yeetaaga kusabirwa. Bw'oba omutunuulidde bw'oti ng'ayogera olaba omuntu yeetaaga okusabirwa ng'olaba ng'alina ekimubulako naye ng'omuntu n'owayo ne ssente Umaru akusabire. Lwaki njogedde ku kintu kino? Yalabikidde mu ebbaala nga bwe mumanyi Abasiraamu nti omwenge nga bwe gufaanana mu ddiini yaffe. Naye Umaru ng'ali mu bbaala agisabira Katonda agiteekemu omukisa. Era naga nti nsaba Allah oteeke rahma. Yakozeseza ekigambo kya Luwarabu olutonotono lw'alinamu. Oteeke okusaasira ku bbaala yaffe eno. Obwedda aga nti yaffe eno. Ayi Katonda obwedda agamba Allah mu bbaala. Ayi Allah teeka okusaasira mu bbaala yaffe eno. Era gitaase n'ebyobufuzi bino ebiriwo bireme kugikosa ebbaala yaffe eno. Kati seeka wa kika kyafaanana bw'atyo ng'ali mu kkanzu bulungi era nkubira omulanga abakulembeze baffe nti ku mulundi guno Umaru yeetaaga tumuviireko mu buntu. Tumubumbiridde nnyo atandise okuswaza eddiini ku ddaala erirabika nti lya waggulu.